zembele no kumpi gwe fani wanga njagala kulage chitone cha desire chia yogira echambe chevi gambo bani rosma zo chuagala geraga maulile gondi waku gaku somera nga isiza murapu mwaga sobolo kubanyumira bino vye imu kudeire dozi vye baletera echisakate chichino chigude nechita avantu elanga wenjo gere ango mwenge batano bafu chigambi wa mchabude ku vibration ya generator jiva kumio luvanyuma lwa masanyalazo okuweta era polisi elimu kuno nyeleza kuchikomero kubata koti ezemo kuhise chilagire chikambwe neragira mchala omu genzi katanga akwatibwe ate mbwango abali mukunonyereza bangu izibwe omusirikale gwe wadeba kwanira mukazi we yanyize nyera na akomaonga ali mukyambalo nakuba masasi mubango kulago bwa muntu nsolo akwatidwa na watu alibo omulamuza mukoleke mikolo eranga avunanibwa kutwalira mateka mungalo ejoto abade muzina festi era mukulikeyo nnyo era mwebalo omukwano muwatu laze gwa nnyo kakasate mutoma kuba ebirungi byade bingi nnyo nalabye muzina ye mwagala nga teri agambayo erambe bazokuba n'emirembe ne mutakola kavuyo pozi n'okujja mbunji ne mukakasanti tuli bannyo n'olalamba saabambi mukolenga bwe mutyo leire dozi kaikuwa ebisinga ono kokonyo nga mm jajja wudu boy ndi wannyo ne golden touch omukono ku mutwe guteke konyo salika nsalika bigambo nga bwakanyata wesege bronze si kuba olubale saze kolokota nkolokoto ze muwera naye ate kumwena tekuli gwe njogedde kuba muli bangi abeeyita bakabaka nga rapu zammwe zikyali mu nasale mujenze mbagabire ne ku basale basomesa okukola eddagala eritemese rapu nyingi mu mutwe nina na galale mukolera mmere nze nkolera salale zengenze sorry gamba yes